إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Abuluganda bibitibwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. As'adallahu awqatakum bikulli khayrin. Wa nas'alullaha tabaraka wa ta'ala an yuthabbitana wa an yuwaffiqana lima fihi al-khayri fi dunya wal akhira. Badwa Allah subhanahu wa ta'ala barakallahu fikum. Umusomo gwafe, infayabu Twalibi gwetuzena gwo biiznillahi ta'ala. Naye nga tetunnatuuka oba nga tetunnayingira mu gwo butereevu biiznillah, njagala okusooka okutwala omukisa guno okukubiriza abayisiraamu bonna mu nsi yonna abategeera olulimi lw'enjogera barakallahu fikum, nti eddiini yammwe ey'obuyisiraamu temugyerabira mu dduwa zammwe. Baganda bammwe abayisiraamu mu nsi yonna okutwaliza wamu temubeerabira baddu ba Allah subhanahu wataala mu dduwa zammwe. Bannange twongeremu amaanyi mu kusaba Allah subhanahu wataala, ate tulongoose ensaba engeri gye tusaba Allah subhanahu wataala. Twongere obwesige mu Allah waffe subhanahu wataala, twongere okwesigamira ow'ekitiibwa Allah waffe azza wa jal, twongere kugamba, twongere tawhid mu bifo byaffe, mitima gyaffe, mirimu gyaffe, mulamu bwaffe, twongeremu tawhidi oba tawhidi tumwongeremu amaanyi baddu ba Allah azza wa jalla. Enzikiriza entuufu tujongeremu amaanyi baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala. Tweyongere okwagala obusiraamu n'okubunywererako, tweyongere okwagala sunna n'okuzinywererako baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala. Ekitiibwa Allah azza wa jalla ajja twanukula edduwa zaffe, ajja twagala Allah tabaraka wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khayran wa kasarallahu min amsalikum. Tuongera amaanyi mu kusaba ekitiibwa Allah waffe subhanahu wa ta'ala. Atutaase embeera embi gye tulimu ng'abayisiraamu olwaleero, kutwaliza awamu mu nsi yonna. Barakallahu fikum baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Omusomo gwaffe barakallahu fikum ogwa Enfa ya Twaalib n'ebyokuyiga omuyisiraamu byagijjamu, njagala tujjukire bulungi nnyo nti kye kitabo kyaffe ekyawandiikibwa mukadde waffe muganda waffe Sheikh Muhammad Quraish Mazinga hafidhahu llahu taala. Olwaliro biiznillahi tabaraka wa taala tuzene lekica eya namba 12, lekica ey'ekumi n'ebbiri biiznillah, nga ekwataganako n'ekyokuyiga eky'ekkumi n'ekimu. Ekyokuyiga eky'ekkumi n'ekimu kyetufuna oba kyetujja mu kyafaayo ky'Enfa ya Twaalib barakallahu fikum. Sheikh agamba w'ekitiibwa Sheikh waffe Muhammad Quraish Mazinga hafidhahu llahu ta'ala wa jazahu khayran kull alkhayri anna wa ani lislam anna wa ani lislam. Agamba ki barakallahu fikum? Agamba ekyokuyiga eky'ekkumi n'ekimu ge makulu ga hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eva ku Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Egamba etya hadithi eyo? Egamba nti laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Hadithi ngeri Muslimu. Etegeeza ki? Mwogeze abayi bammwe ekigambo la ilaha illa Allah.
mwogeze abayiba mwe ekigambo la ilaha illallah, amakulu mubakubirize, mubagambe baberenga bogere ekigambo ekyo ekya la ilaha illallah. Abayiba mwe okiwulidde, baberenga bafuna chance obaoliawo ekisembyayo, okiwulidde, obaoliawo ekisembyayo. Nga bwe kiri nti mu kukisembyayo mulimu faddul etagambika maaso g'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, nga bwe tujja okukisanga mu maaso biiznillahi tabaraka wa ta'ala wa baraka llahu fiikum. Kati hadisi eyo ey'ekitiibwa sheikh agyogerako wansi nga agamba nti abazuuzi mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala beesembesa hadisi eno okusomera ku mufu tahaliri ne talakaini. Abazuuzi be baani baategeeza? Bannabid'a abakolera ku bintu ebizuule ebitaliiko obujulizi mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, abantu abakyamu abongera mu ddiini ya Allah azza wa jal, abakyusa sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi bagyesembesa eyo nebaleeta tahaliri nga bawerekera omufu ne talakaini, okiwulidde bulungi. Sheikh agamba w'ekitiibwa songo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama eyayogera hadithi eyo era yatusomesa engeri gye tujiteekamu mu nkola. Nabi sallallahu alayhi wa sallama takoma bukomi kwogera bigambo n'atulagira okubikolerako oba n'atulagira tubiteeke mu nkola, wabula ye yennyini atuyigiriza enteeka mu nkola. Ekyokulabirako ekirala kye tuyinza okulaba ekiyinza okujjayo kino bulungi barakallahu fikum, kyekigamba nti basahaba bombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bagamba nti ya Rasulallah, wango mbaka wa Allah, arafuna tutegedde bulungi nnyo kaifa nusallimu alaika, engeri tutegedde bulungi nnyo engeri gye tukutoleramu salaamu, okiwulidde bulungi. Kati tusaba otubuulire tuyinza kusaalira tutya oba tukusaalira tutya? Nabwa fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nabagamba nti qulu mugambe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad bwe biti barakallahu fikum. Okiwulidde kati mbaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallama yabagamba nti mugambe nabayigirize engeri gye bayinza omukolaki okumusaalira oba okumusabira ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Era nga bweri nkola y'abazuuzi okukyusakyusa obujulizi, nga bweri nkola y'abazuuzi okulekawo obujulizi obutuufu, bo ne bazuula mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala ebintu ebitaliiko obujulizi ebitaliiko njigiriza yambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Era bwe batyo bazuula, okiwulidde bulungi, mu kifo ky'okuwogera na bibi yabagamba okuwogera ate bo ne bagunjaawo mirimu ne bakola bukozi mu kifo ky'okuwogera. So nga nabbi yatugamba nti kuulu mugambe, n'ata tugamba nti ifaalu mukole, wa barakallahu fiikum. Nolekyo ekyo ekyokulabirako kikwatagana bulungi nnyo ne kino. Abazuuzi mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala hadithi eno ate bo bagikyusa, okiwulidde bulungi, okusinziira ku ntegera yaayo entuufu oba okuva ku ntegera yaayo entuufu ne kwekyo mbaka sallallahu alayhi wa sallama kyatulagira ne bakolamu birala, ne bazuula mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ne bazuula mu ddiini ya Allah ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayran wa kathara Allahu min amsalikum. Naam, kakati sheikh agamba ow'ekitiibwa hafidhahu Allahu ta'ala nti yali tategeeza nti amakulu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukogera hadithi eyo, yali tategeeza nti tutwalenga abafuba fe nga tubayimbire kigambo la ilaha illallah. Sichi yali ategeeza ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na kamunake ndagala nga babiyimba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mboro kuba kufa. Ate bwe libeera ssanyu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kati ekigambo kibeera kimu ate nekikyusa toni, okiwulidde bulungi ebigambo bye bimu, okiwulidde, ne bakyusamu kukyusa toni wano ekibeera kya nnaku, ne bakyusamu toni wano ekibeera kya ssanyu. Ebyo bye bikiba dduba Allah subhanahu wa ta'ala. Ebyo si bituufu n'akamu n'akeddagala mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, okiwulidde bulungi. Naam,
Nore chusheikh agamba OHT wabarakallahu fikum nti nabi sallallahu alayhi wa sallama yali tategeeza nti tutwalenga bafuba fe nga tubayimbira ekigambo la ilaha illallah. Oba nti bwetumala okuziika tusitame ku ntaana, okiwulidde, tusitame ku ntaana tutandike okukudaalira abafu mbu nga tubabuulira byebana byebanukula bamalayika abababuuza mu ntaana. Siki yali ategeeza nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti bwe tumala okuziika tusitame ku ntaana tutandike okugamba abafu baffe bali era bayiwayo n'amazzi mbu amatu gagguke, okiwulidde, mbu tubagambe bamalayika bye bagenda okubabuuza tubabulire ansa zaabyo. Siki yali ategeeza nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh agamba nga bannabbi bid'a bwe bakola, okiwulidde bulungi, ekyo siki yali ategeeza nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Nga bannabbi bid'a bwe bakola, siki yali ategeeza Oweekitiibwa alayhi salatu wassalam. Bannabbi bid'a bwe bakola bati, bwe bamala okuziika omuntu nga basitama ku ntaana, okiwulidde bulungi, nga batandika okuga alana yatika malakani, okiwulidde, bamalayika babiri bakujjira naki naye baddu mu baddu ba Allah babitonde nga ggwe mu bitonde bya Allah. N'olwekyo iza saalaka bwe bakubuuza man rabbuka ani mulezi wo, faqul bagambe Allahu rabbi, Allah ye mulezi wange. Ebyo nabbi siyo yali ategeeza n'akamunaaka eddagala, okiwulidde, balina n'enzikiriza enfu wallahi, enzikiriza eraga nti kwegamba Allahu akbar, kugamba Allahu akbar, Allah tumalire ya rabbi barakallahu fikum. Naye bagamba nti omuntu bwe bamala omusitamako bwe batyo ne batandika okumubuulira bye bamubuulira, mbolonga bamalayika al munkar wan nakir nga bakwatagana mu mukono oba mu mikono nga bagamba nti wano tuveewo, ono bamubuulidde ansa zonna, ate kakati tungenda kumubuuza biki. Subhanallah, labu muzanyo mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Omanyi gwe kitambula kigenda maaso mu kaburi, Allahu akbar walillahi alhamdu. Okutuuka ku ekisitedi tunuulira omuzannyo ogufaanaganako, ogwo muzannyo gwennyini okiwulidde bulungi naddalu, okiwulidde naddalu mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atulungamye, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathirallahu min amthalikum. Allah agamba afwan, Sheikh agamba OHT wa hafidhahu Allahu ta'ala, Allah mutukumire, agamba wabula kye yali ategeeza ya kitulaga mu bikolwa nabbi sallallahu alayhi wasallam, kyali ategeeza mu hadithi eyo egambe etya, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, kyali ategeeza nabbi sallallahu alayhi wasallam ya kitulaga mu bikolwa nga bwe kyeyoleka obulungi mu kyafaayo kyokufa kwa Abu Twaalib, nga bwe kyeyoleka obulungi mu kyafaayo kyokufa kwa Abu Twaalib. Aha, agamba Sheikh Oweekitiibwa anti omubaka sallallahu alayhi wa sallama yajja ku ssaawa y'okufa kwe n'amugamba ayogere ekigambo la ilaha illallah. Mu kaseera kali akasembayo yajja okumulambula, ekyafaayo mukijjukira bulungi nnyo, n'amugamba ayogere ekigambo ekyo. Bwe yamugamba atya, ya am munnange taata wange, qul la ilaha illallah, gamba la ilaha illallah kalimatan, kibeere kigambo, ashhadu laka biha inda Allah, nkuulirize nakyo, njulire nakyo mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Oshuulidde bulungi nti omusajja yafa musiraamu, omusajja yagenda musiraamu, kyannaku nnyo nti Abu Twaalib yagaana okukola ki, okukyogera. Almuhimu nti Sheikh atulaga obujulizi bwe buva mu kyafaayo ekyo, oshuulidde obujulizi obukwataganako n'ekigambo ekyo. Amakulu nti atulaga amakulu ge nankali ga hadithi eyo, amakulu gaayo, tuve ku makulu bannabbi ge bafunamu amafu amakyamu ag'okuwerekeza omuntu afudde oba ejjeneza y'omuntu, nga tuwerekeza ne talakayi ne tahaliri biki ebyo bwe bityo nga bwe babigunjyawo. Atulaga entegeera entuufu, enkola entuufu bw'erina okuba. Omubaka sallallahu alayhi wa sallama kye yali akola ki, kye yali atusomesa wano, okiwulidde bulungi mu hadithi eyo, kye yali atulaga nabbi sallallahu alayhi wa sallama ye yennyini yakiteeka mu nkola, okiwulidde, yakiteeka mu nkola. Bwe yagenda eri kitaawe omuto Abu Twaalib n'amusaba oba n'amugamba abeere ng'agamba ekigambo la ilaha illallah wa barakallahu fikum. Naam, Sheikh agamba era ago ge makulu ga hadithi eyo waggulu eriwa, laqinu mautakum la ilaha illallah,
kugamba mwogeze abayiba mwe mugamba abayiba mwe bagambe ekigambo la ilaha illa Allah abantu bamwe abasemberedde okuva mu nsi mubagambe babeerenga basembyayo ekigambo la ilaha illa Allah bakikkirize okiwulidde bakyatule mu kusembayo babeerenga bagenda bulungi masogo w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum. Naam. Sheikh agamba amakuru gayo kwe kugamba omulwadde omuyi asembereddo okufa okwogera ekigambo la ilaha illa Allah asobole okukisembyayo ku lulimi lwe. Asobole okukisembyayo ku lulimi lwe. Olw'ensonga nti Sheikh agenda masonga agamba olw'ensonga nti bwakisembyayo ayingira ejjana. Nabi sallallahu alayhi wa sallam kiyavaga mba muhadithi faku Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhu nti man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hadithi ngiri mu Abu Dawuda ni Sheikh Albani ya jisuhaha wa barakallahu fikum. Naam. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Omuntu yenna asembya ye kigambo la ilaha illa Allah nafa oruva nyuma dakhala aljanna aba yingira buterevu ki jana ya Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum. Ne wanonno tetwerabira bino byange tetwerabira baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ndi ebyo byonna la budda an taqa qabla an yugharghir. Ebyo byonna bitekwa kubaawo ng'omuntu ono akaseera kali tewerabira. Misomo gyaffe gikulembedde twalaga akaseera wachumuli debudu nebitu wabi nyenyora. Kakati, chino chino kubawo, nga kasera kari ya akasemba yo, akasembera yo, kubanga akasera akasemba yo, wakati kuruwa mwemi teke vili. Akasera, ngomo yegutu se mudokori, na akasera, ngomo yetegunaba kutuka mudokori. Wachumuli debudu nchi. Kati mbiga sadi, nga akasera, na kani mkasera, omoyo nga teguna tuka mudokori. Buguba nga gumazo kutuka mudokori, munanga obibeera tebiki agasa nakamuna akeddagala tayimu ebeere eweddeko tayimu y'okusiramuka tayimu ya tauba okwenenya maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala munanga ebeere eweddeko saba Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi atumalire atuwe tugende bulungi maaso ge bakadde baffe baganda baffe okiwulidde bonna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala balungamye mu kiseera ekyabanyweze babeere nga basembyayo ekigambo ekyo ate nga bakitegeera amakulu gaakyo era nga bakitegeeza babeere nga bagenda bulungi masogo w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh agamba w'ekitiibwa hafidhahu Allah ta'ala nti ekigambo mautakum mu hadithi eyo tekitegeeza bafu bammwe okiwulidde nabbi kye yakozesa sallallahu alayhi wa sallam nti laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo mautakum Sheikh atunyonyola atulaga nti tekitegeeza bafu bammwe abavuddemu emyoyo si kye kitegeeza n'akamuna akeddagala. Agamba ki? Agamba nti wabula kitegeeza abantu abasembereddwa okufa. Kitegeeza abantu abasembereddwa okufa abali mu kaseera kali okiwulidde bulungi. Agamba nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba omubaka we sallallahu alayhi wa sallam nga akyali mulamu nga tannafa nti innaka mayitun wa innahum mayitun mu suratu Zumar aya ya namba 30. Mazima gwe oli mufu era n'abo bennyini bafu okiwulidde bulungi banno basahaba baani abantu bonna okutwaliza awamu waddinga tukyasa naye Allah subhanahu wa ta'ala nakose ekigambo ekyo okiwulidde innaka mayitun wa innahum mayitun era nabbi sallallahu alayhi wa sallama aya eyo nagisomera basahaba okiwulidde n'abalagira newo okugiteeka barakallahu fikum. Kitegeeza ki? Yamugamba bwatyo ng'akyali mulamu. Kati kitegeeza nti ekigambo mautakum mu hadithi ya nabbi sallallahu alayhi wa sallama kyaite kitegeeza abamaze okufa abamaze okuvaamu emyoyo abadan wabula kyeyali ategeeza kugamba omuntu ono kugamba asemberedde ali mu kaseera agenda okiwulidde tubeere nga tumugamba ekigambo ekyo abeere ng'akisembyayo agende bulungi masogo w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh agamba w'ekitiibwa singa hadithi eyo yali etegeeza kuyimbira bafu tahaliri n'okubasomera talakaini nabbi sallallahu alayhi wa sallama yennyini yeyali soose okukikola tokiraba
hadithi yo singa yali yetegeza kuyimbira bafu talakaini tahalili ochoride bulungi ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyini yandi soso jiteka mu nkola yenyini yandi soso jikolera ko ngabo kiri ku mateka amalala ochoride ebigambo byonna yabisomesanga umma nga biteka mu nkola nga basahaba bamulaba ne bayige dini nga bajijja mu kamwake oba mu bigambo bye nga bajijja ne mbikolwa bye ombaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam ombaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallam barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amzalikum norwecho agamba shekhu wechitiba olwo okuba tewali bujulizi bwonna butulaga nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayimbira omufu yenna tahalili nga atwalibwa okuziikibwa wanoseka yagawandika tyo kwega ekyuma kyawandika nti okuziika nga atwalibwa okuziika kyensuubira nti ekituufu kyandibadde nga atwalibwa okuziikibwa okiwulidde bulungi nabbi sallallahu alayhi wa sallam tulina bujulizi bwonna nti yayimbira omufu yenna mu basahaba be bangi n'abaafa nga waali nabbi sallallahu alayhi wa sallam naye tewaliwo bujulizi bwonna buva ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nti yayimbira omufu oba bayimbira omufu nga bamutwala okumuziika ne bamuyimbira tahalili abadan agamba shekhe wadde okusitama ku ntaana y'omuntu yenna aziikiddwa n'amusomera talakaini nabbi sallallahu alaihi wasallama tekibangawo n'akamuna akeddagala kimujjibwako nti yasitamako ku ntaana y'omuntu aziikiddwa n'amusomera talakaini wabula obujulizi bwe tulina ku nsonga eyo nabbi sallallahu alaihi wasallama basahaba batunyumiza nti kana idha faragha min dafnil mayyit bwe yamalirizanga okuziika omufu azikidwa mukaseera ako wenyini yagamba nga basahaba nti abange istaghfiru li akhikum musabire ku munna mwono Allah musonyiwe wasalu lahu attathbit mumusabire ko okunywezebwa okuvewa Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu al-an yus'al ekiseera kino agenda kubuuzibwa bwe bujulizi obutuufu bwe tulina oshulide bulungi era wenyini nga tumaze okuziika omufu waffe nga tumaze okuziika muganda waffe oba mwannyinaffe tugamba tutya Allahumma ghfir lahu Allahumma thabbithu nga abadde musajja bwabeera omukyala ogamba otya Allahumma ghfir laha Allahumma thabbitha bye bigambo ebituufu ombaka byatuyigiriza waawo sallallahu alayhi wa sallama so si kusitama ku kaburi kutandika kulimbalimba na kukwenya muntu ono agenze na kumukudalira ababi nnyo abazuuza abakola ebintu ebifaanaganako ng'ebyo omusajja mu kifo ky'okubeera nti mumulaamira ebigambo ng'akyali mulamu eno okiwudde bulungi ng'akyali mulamu akyali ku dduniya mu kifo ky'okubeera nti ebigambo mubimukuutira abeerenga abinywererako atuuke okufa ng'agenda nabyo masha Allah nga munywevu ndaba amala kufa n'amala n'okuziikibwa mu ntaana mbu ne twemolamola nga tusitama ku ntaana mbu tumubbira ebibuuzo biri ebigambo byakubbira bibuuzo mulowooza byakubbira bibuuzo baddu ba Allah subhanahu wa ta'ala Allah wallahi obo yagala okutegeera ku ntaana yaka ni ku mbeera ya kaburi obo yagala okutegeera ku muntu engeri gy'agendamu bwaba mukkiriza engeri gy'agendamu bwaba naka ni mukafu nga badde munanfusi abadde mushiriku engeri gy'agendamu ebigambo si byangu bwoba oyagala okubitegeerako noonya emisomo gyaffe gye tusomesezza nga tunnyonnyola nga tugaziya nga tunnyonnyola nga tugaziya حديثي يا البراء بن عازب رضي الله عنه البراء بن عازب رضي الله عنه وتريد بك صلى الله عليه وسلم يتما تما ومكرزا فاتيا مدنيا بيشي بيبيرا وو ورفاني مروكو تيكبوا مونتانا ورفاني مروكو زيكبوا بيشي بيجيندا ماسو وكذلك ننينيولا ومكافيري ومنانفوسي omushiriku omwononefu engeri gy'agendamu okiwulidde biki ebibaawo oluvannyuma lw'okuziikibwa kwe biki ebibaawo okiwulidde bamalayika engeri gye bamubuuzaamu biki ebibaawo byonna noonya emisomo gyaffe egyo biidhinillahi taala gye twasomesa ku masjidi Nuur
ochuli jinonye ko bizni llahi taala ofune ku naka ni ku maloboza ago ojja kuulira erotegere bulungi nnyo omuntu engeri gyakola ki gyagenda mubarakallahu fiikum otegere nti sibi yangu ebyokwemola mola tusitama ku ntaana mbutumubbira bibuuzo Allahu akbar nolekyo sheikh kyagambye wano nti wadde okusitama ku ntaana y'omuntu yenna aziikiddwa n'amusomera talakaini tekibangawo ku nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba sheikh ow'ekitiibwa era nga tewali bujulizi bwonna bulaga nti waliwo sahaba we n'omu eyakikolako nakamunaka eddagala tewali sahaba wadde n'omu eyakikolako wadde tabi'i tewali wadde na tabi'i yenna eyakikolako tabi'i yani sheikh nakutera wana mu brackets nakulaga tabi'i yani oshulid nakulaga kugamba batabi'i abaala baku basahaba amakuru nti aba wangalako ne basahaba basinkanako ne basahaba wachuli atenga nabo bakkiriza oba ne bakkiriza ne bafiira ku bukkiriza abo bayitibwa batabi'i generationi dirira obulungi oluvannyuma lwa generationi ya basahaba wachuli de bulungi kati generationi yaba abaala bako wachuli do baba wangalako nabo basinkanako nabo ne babeera bakkiriza Masha Allah nibafira kubukiriza beba tabi'i. Barakallahu fikum. Sheikh agamba wechitibwa wadde tabi'i tabi'ina. Ochuli deblunj wadde tabi'i tabi'ina. Na kutila mubrakis batabi'i tabi'ina bebaliwa. Beba alaba amakulu beba wangarako. Na balaba kuba sahaba wa nabbi. Beba wangarako. Na balaba oba kuba kugamba. Beba wangarako. Na ba wangarako. Neba sahaba ba nabi sallallahu alayhi wa sallama beba biti baba tabi'i amakuru omu yoyo yenna ya wangarako n'omuntu ya wangarako ne sahaba ochulide bulungi barakallahu fikum jazakumullahu khaira kati sheikh agambo wechitibwa barakallahu fikum nti teri kubusa busa kuonna nti amakuru bomanya nti tewali bujulizi bwonna kuva ku nabbi tewali bujulizi bwonna kuva ku tabi'i kuva ku sahaba tewali bujulizi bwonna kuva ku tabi'i tewali bujulizi bwonna kuva ku tabi'i tabi'ina generation izizo na isatu ombaka zeyogera ko sallallahu alaihi wasallam abantu abatusinga obulungi beyogera ko naga anti khayru nasi karuni abantu abasinga obulungi ye generation yangi jempagadde nayo abantu basahaba thumma alladhina yalunahum urvanyuma baddako bebaliwa abo batabiina abalabye ku basahaba abawangadde ko ne basahaba oba basinganye ko basahaba ne bafira ku bukirizobo thumma alladhina yalunahum ochulide urvanyuma abawangadde ko nabawangadde ne basahaba bomba ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oba basinganye ko nabasinkana basahaba bumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam the generation is esatwezo barakallahu fikum kakati siri kubusa buso bumanya tewali bujulizi kuva ku abo bonna batusinga obulungi abasinga umeno obulungi kati sheikh yakulaga nti tewali obate teri kubusa busa kuonna nti okubikola kubafu okubikola kubafu bubabubuze bwenyini obutaliko na kubusa ako kandi obutaliko na kubusa busa ochuli tebulunchi okubikola kubafuba fe bubera bubuze ochuli de kasta fe tubikola bali si fe tugasinge dini abadan nakamu nakeddagala ibn mas'ud sha tugamba banange tittabi'u wala tabtadi'u mugoberere temuzula fakadi kufitu mamu mwamalirwa fe tuyinze olwalero kufuminga wo dini nakamu nakeddagala twagala tituwagala ochuli mala me yakundinan yauma idhin onaku luli nabbi wali amateeka agassa ochuli debulunji nechituka nokusibwa mu Qur'ani echitibwa ndi al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dinan ochuli de Allah tabaraka wa ta'ala alangirange dini wajijuza echitali dini mukasera ako mubisere ebyo banange tekisobola kubera dini oluvannyuma lw'okuva okwombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama basahaba bavuddewo batabiina babasomyeko n'ababadirira banange tekiyinza kubeera ddiini olwaleero barakallahu fikum jazakumullahu khairan wakathara allah min amsalikum nolwekyo barakallahu fikum naam kati sheikh yagamba nga tuzeemuko wali emabega nti teri kubuusabuusa kwonna nti okubikola kubafu okubikola kubafu buba bubuze bwennyini era
kuba kuzura mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuba kuzura mu dini ya Allah azza wa jalla, kasita tubikola ochuride atenga tubiyite dini. Subhanallahi alazim, baduba Allah tabaraka wa ta'ala nsaba Allah tulungamye. Sheikh agambo HT barakallahu fikum, wadenga shaitani ewomereza obubuzo obwo okusinga omubisi gwenjuki. Anti yostani etuwo kugamba tulaga anti bibi womerera abantu ne kugamba stani yebali nya ku mutwe ne balabanga ate wali ye dini esinga eyo eyo ye dini yenyene bali mu dini bako nenga wallahi bali kububuze bwenyene obutagambika ate obwe wale nyo ekitagambika. Nasalullah tabaraka wa ta'ala salamata wal afia. Nuchi baduba Allah subhanahu wa ta'ala omusomo gwa fogwa lero gubadde gukwatagana ko necho kuyiga echa namba 11 nga chechiriwa ge makuru ga hadithi yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gambe etya laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Ochuri demulunji nga makuru wago tugajja mu kyafaayo chokufa kwa Abu Twaalib tata wa nabiyo muto sallallahu alayhi wa sallama. Anti yenyini yagateka munkola, yenyini yagateka munkola, yali avunula hadithi eno, yali ajiteka munkola, yali ajikolerako yenyini bwe yesitula naagenda ewakitawo muto Abu Twaalib naatandika okumugamba agambe la ilaha illa Allah. Iyi hadithi eri amakulu gayo laqinu mautakum la ilaha illa Allah, mugamba bayiba mwe bagambe la ilaha illa Allah mukusemba yao bubana akyogera babiringa bagenda bulungi masogo wekitiba Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amsalikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.